tenge tambula weekend nyini omukulu gwe bayita bebe kulo yasobodo okubatenga vayona tegeeza nti list y'abayimbi basobodo okubatenga bamusingidde omwaka 2021 yasobodo okubatenga list yagituwadde bangi ne boogera bingi nnyo ku bebe kulo list yawadde omulundi guno abangi ne bagamba oba list yabadde nnungi nnyo olw'embeera nti teyeetaddemu wano n'olunaku olwaleero omukulu bamuyita Kato Lubwama asobodde okubatenga abuukidde kigaali kwe kubatenga akopye bebe kulu naye n'agamba ng'omuyimbi omugundiivu asobodde okubatenga alwa mu kisaawe ky'okuyimba era nga ne bebe kulu yamusangamu agamba nti alina obuvunaanyizibwa n'okukola lisiti oba awaadi nga bw'asobodde okubatenga azirambika omukulu ono awaadi nga bw'asobodde okubatenga azirambika ngenda zikuyitiramu wano mpolampola naye neewuunyiza omukulu ono abadde ennaku zino avuma nnyo Bobi Wine avumanya abayimbi abenjawulo ayinza okuba oba ano yeetonze mu mbeera eno Kato Lubwama lisiti ye nga bw'esobodde okubatenga etambula sooka ogiwulireko awaadi nga bw'asobodde okubatenga azirambika asoose mu gye bayita drama category oba bannabyamizannyo agambye nti ekibiina kya drama group ekisinze bakayimbira drama actors ate ng'omuzannyi asinze Murushid ava mu Afritalent ate omukyala asinze okuzannya Christine Namayanja ali mu Demos Ensemble best inspiration drama play akayimba omuzannyi baguyita Vita Afri Diamond ne Golden Production outstanding legend Christopher Muchivi ate mbayimbi wano wajidde n'agamba best band Afrigo band awo muwagidde n'agamba nti best male Afrobeat Palaso ate nga omukyala asinze Pia Pounds ate nga female artist owa band Kalo Nantongo male artist asinze Mr. Semakula best song olusingidde teri mu bijja Chameleon ne Afrigo band manager asinze Jeff Chiwa ate nga best upcoming artist bamwita Frona CRK best inspirational song wano wagambidde akayimba ka Bobi Wine kabayita ogenda agambye lwe luyimba olusingidde ddala okuzaamu abantu essuubi wano ne weebuuza bulijjo omukulu Kato Lubwama agamba nti Bobi Wine mu kuyimba talinaamu wadde ne byalimu byonna tebiri mu mulamwa n'akadde kano oba anoonya kamubaaka anoonya kwetonda anoonya favor ogenda kuba ate ng'ompendowoozayo omukulu Kato Lubwama ayongeddeko n'agamba nti best gospel song olusinze Katonda yabadde mu ensonga eno bugembe best upcoming band bagita Blue Note band eri ku CRK ate nga best famous song olusinze olwa baza onina best social media song zikubebwe Pastor Miriam ate nga best famous regional song foreign song lineho lwerusinze olwa Chides Chalamanda ne na Dr. Namadingo ate nga best promoter agambye Bajjo best promoter nali wa Dabitex outstanding legend music Senkebe Jetone ate nga film category asinze film writer Lukman Ali director Nabwiso n'abalala comedy asobodde okugamba nti best comedian drama comedian Nasa Kyeyune ate nga west drama comedian Bizonto bye bisinze okuzannya obubi best stand up comedian agambye Maulana and Rain eno ndowooza ya Kato Lubwama naye mu kategori endala nga bw'asobodde okubatenga azirambika omukulu ono agambye personality of the year Honorable Rebecca alitwala Kadaga ate nga best tiktoker agambye Fizi Pro ate outstanding legend dance Nanduja best dancer Eddie Wizi scandal of the year eyalwasa ne Bujingo ayaya yemu ku nteekateeka omukulu Kato Lubwama gyasobodde okubatenga olunaku amakya g'olunaku olwaleero agambye nga bw'alina ekitiibwa ky'endongo ayimbye azannya emizannyo n'ebbanga lyamaze mu ndongo asobodde okubatenga atuwadde awaadi zino ne tatubuulidde nti za myaka ki kuba oba ozirabye temulimu bavubuka bangi nnyo emyaka gigenzegenze oba anoonya kamubaaka nga bw'obadde omanya embeera nga bw'etambula abadde ayekera nnyo aba people power aba Nuupu bonna nga abavumaavuma oyinza okwewuunya ate bw'ataddemu Bobi Wine ayinza okuba omukulu yeetonda oba ayagala kamubaaka mu mbeera nga trending esinga okutrendinga akadde kano bw'oba oyogedde ku Bobi Wine ogenda kunneegattako mbuulire ku awaadi z'omukulu no Kato Lubwama nga bw'osobodde okuba ate ng'oziwulira nga bwe zizze bebe kulu yagisookamu ne Kato Lubwama agambye agenda kubanga akikola buli mwaka ye awaadi bwaziwadde tatubuulidde myaka emeka kuba agambye ekibiina ekimusingidde bakayimbira Afrigo band omuyimbi Palaso omukyala Pia Pounds n'abalala bonna abasobodde okuba ate nga bakikubye bwe batyo yeye endowooza ye naawe osobola okugatta etofaali ku mukulu ono Kato Lubwama ye bwagambye Kato Lubwama esebo kale sebo
amanyi kupata usinga kalisi zosebo ndenga boyo Kato Lubwama anonya mawulire anonya atulekemu anonya mawulire anonya mawulire na buganzi mu bantu nga tukweza muzika ita bale kuwuliriza anonya gulire Kato Lubwama kale hello omukulu abanike gamba otya ebale tuweereza taata kale oli waddala seba amanya lizo cute vankunyu lwengo kati wenzira kumulamu ndaba Kato Lubwama oyo anonya kakamba kafa ayogera ku mubanda wa Kabaka anzo ayagala mujjiramu okay bera bulungi sebo kigate black cute ebale kuwuliriza mu kategori zonna bw'asobodde okuba ate ng'azikola eyakadongo kamutagitaddeemu songwriter ne producer wa hip hop tamutaddeemu kale hello ogamba otya esebo hello esebo webale kutuweereza mukulu kale amanya n'eddoboozi nze edi ekizaawula jjaga omwami oyo agenze n'atuula ewaka ngeri gye baamukuba akalulu n'alowooza kali ka bizinensi ye nga mwajja ekikumi kati zitandise okendeera kati ayagala kukola kambaaka nga bw'okyogedde naye alina okumakuma emitima gy'abantu balowooze ekyo gy'omusajja kati ayize yategeera ekituufu yensonga lwaki avuddeyo n'ayogera bw'atyo webale okuweereza bwenabeera omuyitale eddonike kuba kasasa naye abagoberera Kato Lubwama ndowooza tujjukirako emabegaawo bwe yaleeta kaheyasero ye teyatuuma Lubwama nekiraga nti yali ayagala nnyo amawulire ndowooza nakati tewali kyamaanyi mawulire ganoonya ono ddonike omuyitale enteesa yange yayogera mawulire kale atandike agamba atya webale kutuweereza nze ekizaavu bya pulo yenga kati kumulamu olw'amasooka atulekemu naye uno motoka kutaasa esonyiwemuko kale abanike agamba atya okasolo junior yakirizaza kakati Kato Lubwama atuveeko tutamumanya dde omufumu